sinza butajja yatobanga nange bwe natoba ati omuntu yenna nga atobyeko omuntu yenna nga atobyeko n'atuuka ku kyaliko ng'ate nange Seggirinya gye mpise nga sinza butajja ate ekirala alina ennyimba ennungi n'olwekyo kyekimu ku kindeesa omusajja nje muwage yanage Seggirinya kangulye ddala ttebo yadde embeera mbi sinnazzaawo ddwaliro yanage nti kansooka ngula ettebo eddwaliro linaddawo oluvannyuma embeera ogisanze otya no wabweru abantu bakyali embeera baaba y'amaanyi nnyo abantu papa bamwagadde kyovula bannaayo abantu bwe bakwagala naawe baagale kuba kati omukwano gwe balaze misaaki nti abantu baagala kuyingira n'etiketi zaaweddewo dda amenya likodi agenze mu byafaayo n'abamu bali muzigaba bwe badde ewaka kugee n'abamu bali muzigaba nga bwe badde ewaka n'olwekyo misaaki agenze mu byafaayo ku kintu kino kyalaze omukama katonda alina kumwebaza kubanga ekintu kyamaanyi honorable kayimba kyaka akapapa misaaki akasinga okunyimbirako gati kano wanaaba akanyimbire ne bwanyuka onsuulirira nnyo naawe olisanga bansudde ako ani akusuuliridde ate kakati gwe munaye abasajja kati ebyagwawo wabiraba abasajja nga banywezeza bankutta jjeeke omanyi kyo kyekivulu kyensoosembu kyanga nva mukomera kyekivulu kyensoosembu kyovula mbadde nnyina okujja ekivulu kyosooseemu nokiyingiramu ng'abantu babaganye okuyingira olw'omujuzo ati lwaki tebo yange mweri nyina tebo balaba balina tebo zaabwe munda katugenda tujja embeera eri munda tebayita tujja funa tetuyinza kubulwa tomanyize ng'oyimiridde honorable tabantu sijja yimirira tujja funa katugende tugende fena obugambo obusembayo bannaye mwebale kwagala misaaki ate mwebale mulaga mukwano kino kyekitegeeza nti omuntu bw'akola obulungi ensi emubeerako nnyo ate ensi n'emwagala n'olwekyo kino kyekiraga ti misaaki musajja mulungi musajja wa ddembe musajja ayagalwa abantu n'olwekyo kino kyekiraga bonna nga bazze kino kiyigiriza ki eri abayimbi abato kino kibayigiriza nti bw'olemera ku nsonga owangula katolaba Ronald Mayinja naye kino yali asobola okukikola naye kasita yali abantu olukwe kati abantu batoyo abadduka ye yennyini olunaku twayingira lumwendo omu nga tujoyininga munaku ewumalu katumba be bana bali ono Nassanga ono Rebecca Namakula yalina akabato ng'asoma kitante naye abasajja muli babi nnyo mubuze ebiwatolera bannamwe nsanyusa okubalaba. Thank you guys. Surprises. Ono bamwita Lilian Ayeko muwala wa Timothy Ayeko. Timothy Ayeko maali mulumanyi bano bonna bwe twali mu emitoosi Obakubiireko mbuga lubanaana ennaku yatulaba n'abantu bano Honorable Nimbye okubireko Honorable Bangalo uli mukubire Kadyama omanyi akati ate bano bafuna omukisa ne bapafoomingako bo tebabagoba mangu basooka kugoba nsi kati olunaku lumu Honorable Geoffrey Kaye yasobola okubeerawo kati baali jijeeyo waliwo omukulu yanyiizizza Honorable Lutaaya kati Honorable Lutaaya abeera ali akayumba alina kwanyumya naye omusajja muzibu nnyo omusajja nampola kumba omusajja gwayogerako ali mukadda kamuwulira omusajja muzibu nnyo olwavayo namuga Lutaaya nkugobye oyo naye nagenda Thank you so much. Thank you so much. Bannanga batulaba bwe twogera tuliko Serena abantu bajjudde Serena ejjudde bantu bakyanka okumalidde wabweru so yembeera ekyagenda mu maaso wano embeera ekyagenda mu maaso wano abantu bafiikidde tebakyalina we badda so n'olwekyo
embeera nga emugiraba bantu bakyali bweru bakina VIP baani Serena ejjudde tekibanga nawo kino bantu okujjula we bati yo Serena ejjudde obudde ssaawa ziringa 5 kale bwetwogere essaawa zigenda kuwera 3 naye Serena yo ejjudde abantu babano bakyankonkomalidde wabweru buli gwolaba wanene ayagala kuyingira naye munda babadde bakyagaddewo bantu tebalina we badda eri yonna mubalaba n'aba VIP bakyakonkomalidde wabweru ssaawa zigenda kuwera bwezi 3 naye Serena ejjudde abantu boogedde okukakasa Misach nti ddala papa Misach so kino kiyigiriza ky'abayimbi abasigadde nti naawe otuuka n'ogoba ku bantu booti ng'olaba embeera bwetambula agobye ku mitwalo 10 era babano bali wabweru balanjana ku mitwalo 10 kakati gwe ali eyo kyakuwugiga ki kyofuna ne banamawulire babano bakyali wabweru tebalaba wakuyita mbeera yeno nga bemugiraba mbeera yeno yakasamba tuku